Professor Ephraim Kamuntu, Noelka Zakura, Kurga Ishanjuna Menda, Professor Okabor Minister, Mwen Hatna Vanigenda, Kubusa Hona Kurgomo Gire, Kusyahati, Government Letero Branga Mukshomesavan, Avana Katubashomise, Emunoke Ababrire, Wayanda Ngogumor or Minister. Ndowooza bulijjo tubagamba mubiwulira omulonzi abuuziza minisita Kamuntu ekibuuzo. Gavumenti etukubira omulanga wano bulijjo nti tusomesa abaana, naye abaana tubasomesa, naye ate mwe mubanga mulemedde mu buyinza abaana school fees tubateekamu ne tubasomesa, bo banaakola ki nga bamaze okusoma emirimu tewali nga mulemedde mu buli bifo? Ngamba awo wetutuuse abantu tebakyalina kutya. Abantu tebakyalinamu yadde ak'okutya. Engamba munnange kyekyo. Ate munnange nga tweyongerayo ababiri abo boolaba, ono ye mwana muwala Eva Mbabazi agambibwa okuba yabeera ne Dr. Spire ekire olunaku olwo, era munnange amawulire g'empulidde mumbo bamuguddeko omusango ogw'obulagajavu mbu yalagajjalira Dr. n'afa. Abange awo wetuli. Naye munnange nga tuvuddeko eyo, yesu nnaku wa leero wali ku kitebe ekikulu ekya NUP Makerere Kavule wabaddewo kubanga tusonda ensimbi ezigenda okuba nga zituyambako mu kampeni mu kalulu ka 2026, era nga ensimbi omukolo guno gutandise ne pulezidenti w'ekibiina ng'atandise n'obukadde 10 bweddu mu cash. Era olumaze obukadde 10 ne tufuna leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi n'atandika n'obukadde 20 bweddu. Honorable Nalukoola n'atandika n'obukadde 10. Abo nno mmenyeeko batini naye ng'abantu bazze. Naye kisinza okutukwata omubabiro mu kintu kino, munnange wabaddewo Welowishya mwana NUP omulonzi, ye agambye nti munnange nze nnyina akabokisi kange nali natereka kankasitule konna ngende mbe nga nkola ki, era munnange akasitudde n'akaleeta. Katugendeyo tulabe. Sente njateekayo emitwalo 10 n'ekyukakyuka. People power, people power. Mwana nzaba ya weekend n'abadde businga banne yabwabira n'asabye bakulabe abantu b'ebisi omwalumbawe yayako kati nange ngomba bakaneweeseya people power, our power. Mr. President, sir, erinnya nze Bukenya Uthman Kasanya nga nviridde mu constituency ya Nnyondo Mukungwe nga nkiikirira abantu b'obutale bonna mu bendobendo lya Greater Masaka, naye nga nange neesoboddeyo nkiikirire abantu baffe nga wendi eddoboozi ly'omuntu wa wansi nga ku kkozi eno enda kusobola okuwaayo emitwalo 5 eyanziza nnyo. People power! People power! Your Excellency, amanya bw'oyagala okutta kisolo. Nze nze kukyusa ekigambo 100%. Amanya Helen Mbonyi. Presidenti tulakwakiriye muri gisoro. Nze dushaka kalulu, tukugushakira kalulu, kandi nijuhagazeho kauma mtu wa gisoro for no. Because of this cause, I also look for 500,000. People power, our power. I am Lagedo Richard, aspiring candidate of Bugaya constituency, Hoima district, and now we want to change
Hoima, which is for now a yellow color, we want to change it to red color under National Unity platform. I am pledging 300,000 for now. As the drivers just begun, we pledge to continue contributing more for our party. Thank you very much. Ila katimbanjulira kana kambata serukuma Johnny Bosco Bosco. Mugere yese. Allo, Lansana viva! Viva Lansana viva! Bale kirata bagambiriza omugezi Lansana temwana bibumba parliament wano. Kuloze badde ekikira. Batange Lansana siri wano ngagenda okugikikira. Ndi wano ngabadde agikikira naye nga kikira ku nguudo eze Kampala. Wabula alimetekeko okugikomandinga omwaka 2026 kugikomandinga ssebo olw'ensonga ya ssente nze ne mukyala wange gyazina ebiseera okumba tujja kuwa miliyoni begenda kuwa yabiri agakaashi ewaligeerebeja Kunga Kyagulanyi kunga! Kunga NUP kunga! People power! Our power! Erinnya lyange nze mukyala Amaniyo Ravile Sheila ow'Emukono district omubaka omukyala addako. Mr. President, sir, ffe ab'Nakifuma baweereddeyo biliyoni 2, ab'Emukono South baweereddeyo miliyoni 2, ab'Emukono municipality baweereddeyo miliyoni 2, ab'Emukono North baweereddeyo miliyoni 2. Those are 4 constituencies. Kuba foot soldier ab'Emukono miliyoni 1, ate kuba National Unity platform baweereddeyo miliyoni 1 bwe bukadde 10. Omala wali mu bitabo bya ssente ojja kubuuza ne ku pulezidenti. Nammwe mubiraba ssente ziyitira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Mr. President, I'm so grateful to stand here before you. My name is Nashira Nabiria, aspiring woman MP, Luwero District. And I'm not somebody from those ends. I'm going to contribute with 500,000. Thank you so much. A people power! Come on, Mr. President. Erinnya nze Mpuubyalo Namadimire, omubaka wa Parliament owa Kibuga West addako olw'abanna Kibuga West miliyoni 2. Ate era twebaza President ab'ekibuga okutwagala n'otusaamu obwesigye ensawo eno eya ssente ze tuli mu kusonda okubanga tetugere tukwata. Miliyoni 2 omala ojagenda okwateko pulezidenti mu ngalo. People power, our power, the hope of the nation, to me, them as one name. Sarazaina, I tell you, I'm very person, Mr. Kyagulanyi government. Mama Luwero addako, nange nsazeewo okukiikirira ab'Eluweero, mpeeyo emitwalo 5 cash, era bagenda bakyusa ssaawa zino. Nayise Luwero eggulo nenkulengera naye tewannengedde. Mwebale kubeerayo mu ground. Genda wale ku president. Sente zobanaye si za Mr. President. Sente si zandi? Sente za kibiina. Sente zaki? Za kibiina. Tetuli mu kuzuwa pulezidenti kugenda kuze tiribuusa. Sente za kibiina. So temudde ne mwana sente twaziwadde pulezidenti. Sente tuziwadde ki? Abakadde ne bozirya. Bakayina bwazirya. Kati ekyo kiddemu ntya. Our power. Mr. President, Thank you.
People power, our power, viva NUP, viva! Viva Kyagulanyi, viva! Your Excellency nsaba okuloopera nti mu myaka nga kyemala gyatukola katidde 15 okujja ab'ebusulu kuli kuwambire tulinayo mubaka baagala otegeka by election naye ku bipande 10 twakateekera tugenda kuleeta official ebipande 13 nga bibyoweka Yuvama Peter, engineer, Busirogisi. People power, our power. So, Mr. President, amanya yenze Kaima Osborne Desire. Gambira ddala mu district ya Rakai, Musaza Buyamba. Esaza Buyamba eyayisa omubaka atavuganyiza owa NRM. Kuno nze muleetedde endondi ngenda kumujja mu Parliament ng'ate tutwala President waffe Kyagulanyi Ssentamu obwa President. Nange nga Kaima Osborne Desire mpise n'emitwalo 10 naye ngenda kuwaayo emitwalo 5. People power. People power. Zeka Wamahat era ng'ava mu Makindye Ssaabagabo municipality. Ku lwange ne Makindye Ssaabagabo municipality ngenda kuwaayo emitwalo 5. Mr. President, Ssaabagabo nnyo buli gw'oteekayo asobola okuwangulayo kuba buli muntu bukoze. People power. People power, our power, NUP, everywhere. Kunga tabe kunga, kunga nale kunga, kunga karibu kunga, kunga Dr. Alfred Kyagulanyi Ssentamu kunga. Alele media team elieri. Gamba muwulira Ntambaasi yasazeewo Ntambaale Kalungu district kikirawo dda Kyenvu kyengaabirewo ddala ku ssaawa eno obubaka obukyala ebonango minisita Aisha Ssekindi wa NRM naye wakuvaawo ye yatandise dda mu biyingira saba okulw'ensonga eno yakwayo obukadde 2 naye sobola kana osaba nkayiseewo kwejagala nateekawo basale 230 nsaba nabano bakikulekese z'abaana basoma obusawo nasaba obukadde 2 yamba mukono Meridian Institute of Nursing and Health Professionals nalowooza ffe abasawo tunaavaawo tulekewo abaana baffe ebikyebito nga gisoma nsaba ku 3-27 atandise ku Mande n'ensaba babawufu abantu baffe balinayo abasawo abaana nga bamaze senior 4 ba senior 6 nga bandyagadde okubenefitinga mu basala eyo. Please call me now obenga naawe ogetta kuki people power. Our power. People power, our power, NUP, everywhere. So, Your Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, abakulu mwenna ab'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform, erinnya Nzezinga Shakira Namiro, Mama Kalungu. Sabo taata tukwebaza okuinspiringa ng'abaana abavubuka ne twesobolayo era tukukakasa Kalungu ewuuma kati. Your Excellency, the constituency bili Kalungu East ne Kalungu West. Kura enkyukakyuka n'ekibiina kyange ekya National Unity Platform mpade miliyoni 2 mu Kalungu East ne miliyoni 2 mu Kalungu West ne miliyoni 4. People power, our power. So, Mr. President, erinnya Bwakitabulinda Asman, naze Speaker wa Bweyongere Division, olwa kansala b'Ebweyongere Division aba NUP, ngenda kubaleeterayo akakadde kamu kaleete ku Friday. Amanya agambe bampita amasala wa fire basing ate. Owa fire basing ngenda kuwayo emitwalo 2.
Sinawe njala besi ba president hapo kwa besi na balo wa ambassador. Hai pate mtwala abi. Chakawini ambassador. People power. People power. Our power. Ambaye na leo bozi ni maganga Julius. Kangua no muhiti bibiri. Ekike soka na president yatombe sige kutekira abantu abali ko ule kukati ko ngane. Era olwekyo olwaneketa kutawo miliyoni namba. Then leo okuba kukwesiba mu Kigulu North wona ndakutawo miliyoni namba. Miliyoni ya tashe ya momo bana hiyo momo pay yone iliwo bajoge yeku otasuuza abantu. People power. People power. Our power. NUP. And everywhere. Even here. In the land, then I know the Alice occupied the Muslim when constituted. Kumsoka nyambemu. Nalite mwana bukira wa bitano bamulimu. Netise obubaka okufana diaspora waliwo omukwano gwaffe akwagala nnyo bamuyita Sentume Julius agenda 2 million 3 akusindikiddeko kashi emitwalo 5 yatusuubiza yali yagamba dda noonye ente tugikuleetere yali ayagala kuwa nte naye eyo yiyo si ya NUP era ngambye ekitogera olwaleero naye ng'atanoonya ensava ekitundu kyerimu omukulu oyo bamuyita Sentume Julius atuwadde miliyoni 3 ente yiyo Mr. President. Nze ng'omutunzi oba omutoganyi bwe nategedde amawulire gano fetuli imitaji ne kulawuli ina abantu benatukidde abantu abataagala baatukiza manya Mr. President nga bw'onoonyumyamu awo obusuubuzi obulanga abantu alire miliyoni 3 ne mugamba nti era amanya ge yaganye naye nga abaana gye bali bakola emirimu obukadde 3 kashi muleese ne mugamba bitisi bakikole batya nagamba kwekise wasaddako nenokukubwe bakiteekezanyago mukaaga kitundu miliyoni mukaaga kitundu kashi nakwatire bbiri nagamba zitwagandiwagira etayagala kumwogera majja naye kaleekale muzegaimulungi kuwana then ate nanungi ngaye kandidati nakwate miliyoni najja nayo kashi obala nayo obala waliyo kusoda asindikidde emitwalo ebiri tulina okuba transparent ku simu era ngenda ziwaayo kashi waliwo omulala ali wano naye nga fuukisoja munaffe ate okusinzira emasaka nende mimagikolera ano aŋŋambye puleti ya mitwalo 2 ezo za puleti kasimanyi buli mutotera sente nakuba kashi certificate tugiwangudde sitatu tugiwangudde sitatu. People power ow'ebitaano tawona ndowooza mulage ekimusobola tawona People power, our power. Mr. President, the protocol yonna z'ekizito Abbas okuveerwengo. Tabako kuwa timu Kizito Abbas milioni 2 cash kwenda kuleta milioni 3 milioni 5 kwa ngambo tuanze. People power, our power, NUP everywhere. Kunga Uganda, kunga. Kunga Kyagulanyi, kunga. Kunga President, kunga. Ra. Cha. Mr. President, wamuneze TV yonna. Erinnya Maseruka Robert. Obubaka owa mukono sabukaddako 226. Mr. President, wamuna akakiiko tulweteekateeka eno tusaba otukkirize tulese emitwalo 5 cash ate n'emitwalo emirala 5 mu plate. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akati nzigalawo abaka ba parliament.
ekyukakyuka erindalinda maama Museveni agenda maama nyabo ekyukakyuka erindalinda maama Museveni agenda kale maama people power kunga Uganda kunga Kyagulanyi kunga Kalungu East kunga basebo ne banyabo owekitiibwa president yenze Kiruluta Yusufu Junior Nkeretanyi bayitega mengo erya Bibombo eyofe Kalungu bampita Simoro body brain power kakati sebo owekitiibwa president pleni yange eno ngikutuddemu mu biti bingi byensaba ba National Unity Platform bonna abali wano babiwulire kulw'abasibe bonna ab'ekibiina kyaffe be basibye olw'okulwanirira ensi yaabwe miliyoni namba kulw'abannamawulire abatambuza ensonga zaffe ez'ekibiina ne tusobola okubeera nga tununula ensi yaffe akakadde kalamba kulw'abafutusajja abawayo obulamu bwabwe na buli kimu ku b'eggwanga lyabwe miliyoni namba kulw'abakyala n'abasibe abasigala nga babonaabona nga babbaabwe bali mu makomera miliyoni namba kulw'abaana b'abasibe nga nange ebyokukwaba ababayambako okubaweerera miliyoni namba kulw'abantu ba Lukaya ku Looditoolo abatuuzi b'emicomo abatukola mu butale miliyoni namba kulw'eggombolola y'e Lwabenge emu ku magombolola 3 miliyoni namba kulwa Lukaya tawuni kanso nga gye tulina mu constituency yaffe miliyoni namba kulw'eggombolola y'Obukulula Mwenva omuli asaala Matembo Kasaali ne Kabale Bugonze wali amaka gange miliyoni namba kulwa pulezidenti waffe eyavaayo n'alekerera emirimu gye egyali gimuwa ssente nnyingi n'asalawo atulwanirire ffenna emiliyoni namba kulw'omukyala wange omulungi ennyo omwana enzaalo ey'etteeso Anyayiti Florence emiliyoni namba n'ensembayo kulw'abaafiira mu struggle n'abo abaabuzibwawo batamanyiddwako mayitire emiliyoni namba omugatte ziri emiliyoni 12 naye ndeeseeko miliyoni 2 mu kashi owekitiibwa president batabani bange ng'omukulu ye Mukisa Kimbugwe Kiruluta n'omuto Kimera Africa Kiruluta kuba Africa ey'awamu bamenye pigi banka yaabwe ne bajjamu emitwalo 7 naye mbongerezeko emitwalo 5 giwere 12 basobole okufuna certificate neyanziza nnyo neyanzenge oyo bamweta Nkeretanyi mumwongere engalo ez'amaanyi bamweta Yusufu Kirulutani Gaveyo Kalungu Gaveyo Kalungu bw'omala okwateko pulezidenti mu ngalo alenze ojja kumala okwateko pulezidenti mu ngalo kati bano abazze be bameeya kanfune vyo ennungi be bameeya mwena muli bameeya bateya persons guno omutwalo bagumpadde mpeereza bulungi gyonetwegala kati nga sinabaletera bameeya bange twaze sonati tekuva wano basinagala eyo gye bayita laavu abantu bazze n'omukono gumu n'omutima ogwo gumu baawulira omulanga era omulanga munnange gutandikidde otera kusigala nga tuba updates era nga ebintu birabye nga we bitambudde ebyo no byeyogera nigwe webale kubanga wekumidde ku mukutu guli gumu gwaka NCK TV era woba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde tukomawo nabyo tova